No kikambwe anti pastor akwatiddwa lwa kusiyaga ye n'abaana be. Pastor ki mukwano mukuleetedde maaso awo ngenda bambi kutuusaako Bujingo anti alese wino yenna Rema Namakula naye mulina maaso awo ngenda ba mukutuusaako Bobi Wine mukwano kitokota si kisaanikire ate ye Atakayima ebibye tebinnaba kugwa mukwano n'amalala mangi gonna ngenda banga kutuusaako naye nga sinnaba kwongerayo mbadde nkusaba vidiyo eno gimpere like ate esobola okuba nga yeeyongerayo era nga nkubaza gwe n'omulungi asubscribinga ku Wonder Boy UG ti darling wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naye abatalina kusubscribinga mukwano beera ng'osubscribingako na ku notification bell aye tubeere nga bugire tuteekayo mukwano gwasooka ozifuna. Hajat Kalodo onakugamba jangu akulombera edduwa byonna byonna ebyekutte ate bikole ki bite era nga gwe wenna ayagala okulangira bizinensi yo oba akalango konna ate mukwano beera ng'otikonako ku nnamba y'essimu wansi awo ogenda kubanga oyambibwa amawulire mangi gonna mu maaso awo ngenda bbanga kuwa naye nga sinnaba kutwalayo ngenda bba nkutuusaako Rema Namakula anti omugambo gwabadde muyitirivu nnyo ogwogerwa mabegako awo Rema Namakula yalabikira mu kifaananyi ye ne Spice Diana era abantu ne bagamba mbu Rema lwaki waggulu simanyi ate wa kooko simanyi wansi wa Fanta bannange ekizigo kizigo kyo kyali kyamaanyi nnyo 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 ddala anti abayimbi baffe mukwano beebo naye nga yo obugere bwali buddugavu ate nga yo feeso ate yo feesi yali njeru nnyo. Mukyala Ssebunya mukwano otuvuga supiidi omanye abatokomosi b'omugambo bo babisala mangu era bo talina kabina era Rema biki just ayinako dimpo bannange n'ebinaasingako awo byonna nja bba mbikuleetera ate ye Bobi Wine wamu ne Nubian Li anti ekintu kino eno bakisavuwaza era nga ebasinga newankubadde abantu bangi mulinze Bobi Wine ate aveeyo abeeko kyayogera ku bisiyaga. Kamukutuuseeko mmale nkomewo. Kati onsuubira otya okujja mu kanisa nga bwe nsoma amawulire abasumba nedda ojjanga n'osaba eno mu kanisa tewali tambu. Cheers. Yoyo nno ate mu budde bwe obw'eddembe nno nga nkuggyeyo eyo anti Obuganda bwaffe mukwano bulijjo mu lubiri lwaffe olwa Buganda tulinayo abalongo era nga Kabaka yazaala abalongo naye tewali n'omu abadde akimanyi era nga buli omu yeebuuza Lumbuye bulijjo ali ludda wa ate okutuwa kw'ono wiino mukwano bulijjo eriyo abalongo naye buli omu yabitegedde lunaku lw'eggulo tewali n'omu abadde amanyi ku baana bano era nga abasinga buli omu abadde amanyi Katrina Ssangalyambogo ate kansika nkutuuseko wiino wa bino mukwano nkomewo nkwongereyo. Ebintu bya Buganda ennaku zino bizibuzibu, twetaaga ne twesabira essaala. Tubadde tuli awo ku makya ga leero nga Daily Monitor ezze n'ekiwandiiko nti Nnaabagereka yazaala abalongo emyaka 13 emabega mu 2010 nga CBS Radio ya Buganda tekimanyi, BBS Terefayina eyaffe mu Buganda nga temanyi. Kino kitegeeza ki? Nga ne Lumbuye wa drones takimanyi. Lumbuye ko drone zaali zifudde, kamera zaali luddawa. Naye nga Abaganda twesabire nnyo. Tujja kuba tulya nga batugamba Kabaka ate mulwadde nnyo. Wadde tukimanyi nti mulwadde lwadde naye nga tewali n'omu yakitugamba. Naye kati Abaganda tusabe, twesabire, twesabire. Olwa Katonda ne Ebyo ate ye Pastor Bujingo avuddeyo n'atuwa wiino owa Pastor Kayanja era mbu ye Pastor Kayanja wamu ne famire ye yonna anti mukwano bali babisiyaga era mbu y'ensonga lwaki mu famire ye temuvangayooko omuntu yenna gw'afumbiza oba nti mulenzi yawasizza oba muwala yagenda okufumbirwa teri n'omu yali avudde. Mukwano amwogeredde ebigambo bingi mbu era zino ensonga ne poliisi ezimanyi naye ate tebaagala kubanga bakola ki babiyingiramu ate kankutuuseko wiino ono. Pasita asiyaga abavubuka mu kibuga alina omukazi alina n'abaana lwakuba tanafumbizaako kubanga eyo owasaayo nga weetegese omanya product gy'otwala mu kika kyo. Cast people ogenda okufumbiza muwala wo mu basiyazi oba mutabani wo n'awasaayo ng'otegedde ky'otutte. Kyova olaba omusiyazi oyo akaddiye nga teri muntu agamba nti awasa wuwe. Yakanya kuvayo n'alaga nti alina omukyala ne boogera ne ku nsonga z'amaka naye be bamanyi kye baliko. Wadde poliisi ya Uganda teri banyega, ey'eggulu teri yanguzi. Ngambye eki? Wadde poliisi ya Uganda teri banyega, ey'eggulu teri yanguzi. Obubina bwonna bwe muyuzizza okumala ebbanga muli busanga eyo. Musumba Bugembe yayimba oluyimba edda, etangaaza kamera, etangaaza kamera. Oluyimba baluyimba batya? Kamera etangaaza, etangaaza. Wali tewajja kubawo okwegaana. Akulira poliisi oweri takumanyi, ate si yakulumiriza. Tell us, no, there is nothing like telling. Tojja kwewolereza. Video yo jajjiraba wali ng'oli mu bubi n'otinkuula. Nakyawa ebisiyaga nga bwe nakyawa sitaani, kubanga era bya sitaani. Mwababeera ku Kanani, mwababeera ku Soloti, mukyawa ebisiyaga. Awo nno we tutuuse ate ye Arthur Kayima anti olulwe terunaba kubanga luggwa, era bw'atyo ba tiktokers banne anti bamutabukidde ekintu kino wagenda okuba nga akikolamu, era ne bagamba nti banne Kayima watuswazizza nnyo gwe wenna omuvubuka omulungi bw'otyo okubanga wasazeewo okuba ate nga ofuukira ddala omuli w'ebisiyaga. Bannange omugambo gubadde muyitirivu nnyo nga kwogasse n'okumusekera, naye ye Kayima yabagambye atamwagala ate beera ng'omwani following. Kambi kutuseeko iteberezaamu ng'oli wali embwa ekukasuka ekukasuka ereeta enaatera ekubuuza Kayima ojja tunyumiza. Mpulira Kayima ompulira bebikayi bebikayi ompulira bebikayi n'osooka omuwakooti nga wogwe era olugujjayo bati osooka n'omala amazzi awo wonna. Kati Kayima kakubuuze naye bakuba enkya bali kusabula kati Kayima ng'omala n'omusimba enjala bati n'agukulayo omulundi gumu bati n'ofulumamu amazzi n'ofulumamu amazzi. Kyobola wayagala nnyo omuwumbo gwa bbi. You are so disgusting. Bakazi baffe baba bamala batukwata bati n'owulira nga akunywesezza. Kati Kayima nteeberezaamu. Mukwano mpa akasente onyumirwe mana. Kuba mwabagamba mwagala figa mwe mutugamba ngwe ekikazi ekyo kirina amabina naye munaye tekiwooma kikalu. Mbadde manyi muteeka mu kabina ke mwagala. Kyovala abasajja ng'olina ssente, I respect you. Temuli ku bya figa. Buno obusajja obwavu 5,000 2, 3. Nze njagala wa figa. Mwe mwakafa olumbi. Bano abasajja batuwa 20,000 kudda waggulu. Balina obulumi bw'abakazi baabwe wakati bakyabawa budde. Ava ku mulimu akooye, asiiba ayiganya ssente. Aye n'atuuka ewaka n'adda nga yalina okuzina emana. Gwe tolaba nti oba musiru. Omusajja osiibye okola ssente okooye, ate otuuke ewaka ozine n'emana. Ffe abakazi abazina emana gye tuli mutuwe ssente tubazine. Tuwe ssente tubazine. Mwe mwegalike ffe tugamba bazinaka oba tubazinye kabuzi ka mukaddiya kya mukanka kya wonna ffe weetuli. Nze okulemererwa nnyo noona. Nze bwe ndaba omusajja bambi ampadde ssente at least nnuuna omukira mpaka wamalira mu kamwa. Naye kubanga bambi njagala musanyuse. Ssente ze naye zimuluma. Alina ekikazi kyakola gwa kuzaala kiwunya amabeere kikola gwa kugwa bugwi. Aye kiwoza naawe daddy taata ne Shero naawe ontuuka wala. Taata ne Shero naawe ontuuka wala naawe gira mpola mpola osikina biki ebyo ebyekisiru ebimalamu omusajja amaanyi n'enkyo obutafuna ssente. Dada Michelle beera eyo. Kati mwategeera okufa naye musigala nga obulamu bwammwe mubukwatiriddeawo. Mumanyi waliyo ekigambo okufa, era ogenda kufa ogende mu ntaana kola ebikunyumira. Bye mbagamba ge mazima, mubyetaaga. Nze kankubuulire, omusajja yenna gw'omuzina, omusajja yenna ng'omuzinyi